Kakati twagala okunnyonnyola ebigambo bino. Tuteereddwa obuzaale nga tumaze embaga y'okuzaalwa. Embaga ey'okuwasa, ey'okufa, ey'okuzaalwa, okuzaawulwa. Twagala tubuulire bannaffe abanaafuna ku odiyo zino bategeere baleme okuddamu okubuzaabuza ensi. Nange bwe mba nze mbuzaabuza nga gondagawa we mbuzaabuzizza ensi. Twerimbika mu bintu bingi mpu tutambuza obuzaale. Tugenze ettanda ne tubikka ebinnya. Gwe wali olabyeyo ekinnya ky'ettanda ekivaamu omwana? Bw'oba obikka ku nsonyi za nnyoko ez'olubereberye, lwaki togulira nnyoko olugoye n'obikka akabugo? N'obikka olubugo ku kabugo ka nnyabo, n'oyambaza maama, n'owa maama, n'obikka ku kitiibwa kya maama, kiggumire n'obikka ku kyama kya maama. Kati ebyo byakwerimba. Obuzaale buli wammwe mu nnyumba bwe butandikira ku nnyoko n'ekitaawo be baakuzaala. N'ebyo ebikwetoolodde awo, gamba ng'oluzzi kubanga obadde onywako amazzi ne lukuzaawula mu bulamu, ng'ebitooke obadde olya emmere, emiyembe, emiti, ebyo byonna obwo bwalule naye nga nabwo butudde mu buzaale bukuyambako okukuzaawula. Yadde bwongo obumu bwalule, obumu bubumbe, kubanga byonna byegattira mu kimu eky'obuzaale wano, mu bumu mu buzaale, obumu mu butonzi, obumu mu butonde, obumu mu bubumbe, obumu mu bwalule. Empagi ettaano mu bantu abataano oba mu buntu obutaano obukulimu nga bukolera mu bubiri, mu mwoyo ne mu mubiri, oba nga bakolera mu bitundu bibiri. Bitundu bibiri bw'obigatta ku ttaano bwe bukulembe nga 7. Twagala tunnyonnyola ebigambo bino ebinyweza obukama mu ttaano mubitegeere. Tandikire ku butonzi. Obutonzi buli wakati wa mukazi na musajja, so si nsozi ze muwalampa ne musulayo. Ekyo kimu. Gwe wali olusisinkanye nga lwebase ku lunne waalwo lutonda? Obwo butonzi. Ekimala, bwe tumala okuva mu kikolwa ky'obutonzi eky'okwetondekamu obulamu obujja, ekyo ekinvuddemu ne kitonnya mu mukazi ne kitabagana n'eggi y'omukazi, butonde. Buli mu kwetonda, nga bwetonda buvudde mu butonzi kati buzze mu butonde obwakyetondeka, buli mu kwetonda. Bwe bumala okwetonda, eyo kitundu kyakubiri. Okirabye? Ekitundu ekyokusatu ekyo bwe kimala okujjuza okwetonda kwakyo, twegasse mu butonzi ne twejjuza amazima. Obutonzi ne buwummula ne budda wali. Ne tutandika okwetondeka mu bulamu, kubanga yadde nayawukanye naye mu butonzi, naye musigalamu ng'ettondo nentabagana naye munda. Ne tutandika okwetondeka, bwe butonde ku mwana w'omuntu. Kati bagamba nti olusozi bwe butonzi obutamanya. Wali osanzeyo olusozi olutonzeewo olulala? Oba olwebase ku lunne waalwo? Kati amazzi gano nga gali mu mukazi, tumaze okwejjulula mu mazima gali mu butonzi, tumaze okujjuza ekitundu ky'obutonzi, tudda mu butonde, mu bwakyetondeka, mu buto mwe tusse, mu bw'ekitooke, mu buto buli bwe tusseemu, bwe tuzzeemu era bwe tusseemu, tutandika okwetondekamu obulamu, okwetondeka mu bulamu, naye ng'ate obulamu obwo tubwetondekeramu mu busirifu, kuba tewali kuleekaana.
tubeera mu bwakyesirikidde mu bulamu bwa ntunnunsi. Olabye bwe tuli mu bufu ate nga twetondekamu obulamu mu busirifu obwo. Obwo bwe butonde ku mwana w'omuntu. Tuli mu kwetonda. Bwe tumala okwejjuza mu butonde, omwana omaze okujjula mu butonde bwo, nti ekiva mu butonzi kye kitondwa ate kye kizaawulwa, kye kizaalwa, ne tulyoka tuzaala omwana. Obwo bwe buzaale, ne twezaawula. Ebyo si bye bitundu bisatu? Kakati omwana ono ayonka, atandika okuyonka. Bw'azaawulwa n'atandika okuyonka, obubumbe n'obwalule bitandika omulabirira. Obubumbe n'obwalule bitandika omulabirira. Obubumbe bwe buliwa? Obubumbe bwe bw'omubiri. Obubumbe bwe bw'omubiri, ye mmere, ye mubumbako omubiri ogwo. Omubiri ogwo lyebbumba, kubanga ebbumba kwe kutakabana kw'omuwendo, ly'ettaka ery'omuwendo. Bwe bw'omuzimu obw'ebbeeyi, obw'ebbeeyi. Ate lino ettaka eno waggulu erirumira, ly'ettaka, buli bwe butaka obw'ebbeeyi obwakato mu lutobazi, obwakato, obutonzi, ettaka ery'obutonzi, omutaka omutonzi, omutonzi, omutakabanyi mu butonzi, omutaka kato. Kakati eno ku lukalu, omutaka wasswa, eryo ly'ettaka eryalayisi, nti eryo ly'ettaka eriyisirizibwamu mu bwawasswa. Buli obwakato ly'ettaka erya bbeeyi, ery'ebbeeyi, gwe mwewabeerera n'omubiri. Ate lino ettaka ery'eno ly'ettaka eryalayisi, nti ly'ettaka eriyisirizibwamu obulamu, kubanga kwe balima emmere. Kati lyonna tuliyita ttaka, kitundu kya ttaka. Nakino eky'olutobazi bbumba lyonna tuliyita ettaka. Kati bw'omala okuzaalibwa, ettaka eryo lye liyimirirako obwalule. Obwalule bwe bw'ebimera. Naye byonna bizaawulwa. N'ettaka lizzibwa bujja ne litonyaako enkuba ne lizaawulwa, nalyo liyimiridde ku buzaale, kubanga buli ekyasa olubale ky'osimbamu kiba kizaawuddwa mu bubumbe omwo, nga n'obubumbe buzadde. Kati ebintu ebyo ebitaano byonna bitambulira wamu. Obubumbe ne bukuyimirirako, okukubumbirirako omubiri, nga buyitira mu bwalule, by'ebimera, kubanga ebimera bingi, ebimu bigendako biwuka, ebimu byewakisa byokka mu maanyi ag'obutonzi, nga tolabangayo akiwakisa oba akirinnyira, naye ne kibala. Okategedde? Ate ebiwuka ebimu bye mugamba nti nno bikwakisa, ebimu bijja kweriiramu mubisi, kwenuunamu mubisi. Ebimu bijja kunuunamu mubisi. Kakati obwo obwalule nabwo bwe butyo bwe buli. Kakati ova mu butonzi n'ojja mu butonde, n'ojja mu buzaale, obubumbe ne buyimirirawo ng'omaze okuzaawulwa, ne buyimirirawo okukulabirira n'obwalule. Kati byonna bikolaganira wamu, kubanga mu butonzi, bwe nnyimirira mu butonzi, byonna bimbaamu. Nazaawulwa nzizeewo ggwe, nazaala nange nzaale, nasooka ne nzaalibwa. Emmere emmumbiriddeko omubiri, nga buno obwalule buyimiridde ku bubumbe, nti ettaka n'emmere bino bimmumbiriddeko omubiri.
kati nenzija nga nkozesa omubiri gwange lyettaka, mulimu obwalule, omubiri ogw'oluwewere, nga bwolaba sipaamu zeezo ez'oluwewere, omubiri ogw'oluwewere, emmere emaze okusengejjebwamu. Ne tuzannya omuzannyo gw'obutonzi nga neetanza obutonzi, neetoolako, nezzeewo, neetanza. Bwe mmala okwetanza ne neetondeka bwe butonde, ate ne neezaawula nti byonna bitaano bitambulira wamu. Biri ku ggwe muntu kakati azunga n'ensozi, ozunga ono naki? Kyokka olusozi lukulu ng'otegedde ky'ossizaawo. Ensozi zinyweza ebbugumo mu kiro nga twebase, bunnyogovu buleme kuba bungi, ze zinyweza ebbugumo. Ensozi zinyweza ensi eyo, musise obutagiyiwaayiwa. Ensozi zirabisa ensi eyo eriko obukulu obugulumivu n'obusinzibwa wansi. Kifaananyi kya Katonda ekiraga obukulu bwe n'obuto bwe mu biwonvu. Era zikuuma ebbugumo, zikwata laddu ezimu zikoma mu nsozi, mu njazi. Kakati eriyo abakulu abo abaasobola okubeera obumu ne bawangula obumu obwa buli ekyatondwa. Kati bwonna obutonde bw'olaba ebweru, sooka obirabe mu ggwe nti enjazi magumba go galina, ettaka mubiri gwo ogulina. Olabye ebintu, olabye ennyanja zonna mazzi bwe zituula mu bwalule nti ani awakisa amazzi gabeewo, ogalabirawo nga weegali. Mu mazzi mulimu amakazi oba amasajja gwe gooyawula, gano ag'ebweru ogaawula? Kakati obutonde, obutonzi, obuzaale buyimirira ku kikazi n'ekisajja. Kikazi kisajja, kubanga ettondo lino livudde mu musajja ne lisisinkana eggi, ne beefugika munda mu lubuto, n'endabirira olubuto olwo. Amaanyi ago gali mu bubiri mu bumu. N'obutonzi tububaddemu ne wakati mu kwetondeka, era ninamu ekitundu naye, ne wakati mu kuzaala. Kyova olaba nti azaala omulenzi n'omuwala, tuzaawulwa mu bubiri, ozaawula omulenzi, ozaawula omuwala. Naye obubumbe n'obwalule si busajja ate si bukazi, kubanga mu ttaka tosobola kugamba nti lino kkazi lino ssajja. N'amazzi bwe gatyo, bwonna bwalule. Kakati eno mu bimera oyinza okugamba nti papaali ssajja, lino kkazi, naye ate gonna gazadde. Erimu bwe ligaana okubala ako kapapaali kasajja nga bakatuuma, naye ate obusajja tulina kukalaba nga kalinnyira liri, naye nga tetulaba bwe kalirinnyira. Ate akatunda bwe katabala ne bagamba nti kagumba, ate nga mu njogera omusajja tebamuyita mugumba, omukazi gwe bayita omugumba. Kati bwe bakayita akagumba nti ako tekazaala, ate papaali bwe litalizaala nti eryo ssajja. Kati awo nawe weetaaga okwetegereza, naye ebyo bigatta obukazi n'obusajja, obwo bumu. Kale nno naye ffe eno bwe tuba tubumba tusobola okwawulamu obusajja n'obukazi mu bibumbe bye tubumbye. Kati ago gonna maanyi ga Katonda, gy'emitendera egyo. Nakolako edda ku kitundu eky'obubumbe. Bwe tutambudde mu mitendera gino n'emukulunsubuga ne tutuukiriza n'ekitundu ky'obwalula, emiti nagyo giweebwa ekisa. Enzizi mu bwalule bwazo nazo ziweebwa ekisa. Era tusobola okugamba, kuba bwe tugamba nti oyo si mukazi si musajja, naye byombi abiri, kubanga tosobola kulyawula, n'emiti oyinza obutagyawula. Naye eno
mu butonzi twawula ekikazi n'ekisajja naye era tubigatta ne biba kimu, naye ng'osobodde okwawula nti kino ekyowaggulu kisajja, kino kikazi, nomanya nti muno mu ttondo mulimu ekisajja n'ekikazi, naye mu kuzaala n'oyawula omwana omulenzi n'omuwala. Naye ate lino ettaka tolyawula, n'amazzi amakazi n'amasajja togaawula, n'emiti nti guno musambya mukazi guno musambya musajja, nabyo tobyawula, kubanga byo biba bifuuse bumu mu bumu, bumu mu bumu. Kati ffe ate oluusi eno mu kwegatta kwaffe tubeera bumu mu bubiri, bubiri mu bumu, naye ebiri biba bifuuse bumu mu bumu nga tokyayawula byombi nga biri. Kale nno abadde abuuza obuzaale nalabyani musisirigani ku byenkuwadde, gwe obutonzi bw'oyagala okumanya bwe buliwa. Obutonzi buli ku nnyoko na kitaawo, buli ku ggwe na mukazi wo. Nenkulaga ekitondwa munda era bwe kizaawulwa, ani abumbirira. Kitaka kya nawansi ly'ebbumba eribumbirira, naye era ne mu lubuto oba abaayo, kuba nnyoko alya emmere, emmere bagirima ku ttaka. Emmere bwe bwalule bwe tuyita nti kyeyalukusa kyokka na kyokka. Ebitooke byeyalukusa byokka na byokka, tolaba abirinnyira, byo byeyalukusa. Obubumbe nti bwo bwaliwo bwe buli bwe buliba, tebweyalukusa bwe bwali bwe buli. Naye tuyinza okugamba nti bweyalukusiriza mu nkuba ku butonnyako, naye era bw'otasimbamu era obusangawo nga weebuli. Enjawulo nti buno bugonze, buno bukaluba. Kale nno ebitundu ebyo 5 bitambulira mu bumu, biri ku ggwe. Kati tumala ebiseera bingi mu kusamira, mu kwewunzawunza okwo okutatadde, nga tusamira bye tutategeera, ng'ate kye tunoonya kiri ku ffe. Abanoonya obuzaale mu myaka 60 simanyi okyanoonya buzaale, kubanga tewasobola kubuulirwa ku luli, tewasomesebwa ku luli. Kati bw'oba tewasomesebwa bazadde bo, wakula muwawa, wakula naye tewakuzibwa, tewatukuzibwa munda mu mwoyo, tewakuzibwa mu mwoyo, tomanyi. Kati amaanyi gakukuba, gagamba tewatuukiriza kino, tewabikka nnyanga, n'odduka bakugamba kubikka bunnya bwa nnyoko mwe baakuwangira, tebakoza mukolo gubikka. Kyova olaba nti bagendanga okukuwasa nga baleeta olugoye, babikke ennyanga eri ereme balondoola mu bwawalumbe gye wavaamu eya nnyoko, kyekireese olubugo babikke taata n'oli, ennyanga zino zireme bagoberera. Kati gwe odduka ttanda gy'oba obikka. Kine nankuba saamubikka, bintu biri bukojja ku nnyoko, temwabikka. Simanyi ate baŋŋambye, ate abalongo simanya baasigala ku ttale, ate abalongo ŋŋende mbajjeyo. Mwekozaakoza emikolo egitali gya magezi kubanga mwasiriwala, temubitegeera. Abalongo baakutwalanga ne bafuna emmere ya namunye, emmere ya namunye, ne bakuteekako enzigi. Be balongo b'oku ttale. Emmere eyo gye bakusikisa okuteekako oluggi. Obulongo bw'oku ttale obuggyeeyo, kubanga era ku luggya lwo kw'oli okusika kuliko ettale, kuliko abugirizaako ku kasaawa ako. Kati abo abalongo baabateekangawo nga ennaku z'okufumbirwa zituuse, wiiki 1-2 nga bagenda kukutwala. Naye kakati omwana n'omuteekako obuntu obwo, tannatuuka kugenda kufumbirwa mu ababusika, omaze okumuggulira ekyama ky'obutonzi, kyebuva bwendera ku nzija nga buto. Omuntu atannatuuka kulabika nti yalibadde agenda okufumbirwa, tebaali musise buntu obwo. Kati omuntu omukulu, kubanga emikolo baagikolera waka mu nnyumba, baakozesa bitengotengo. Ku ttale tebaalanya bigambo biri nti abalongo b'oku ttale mwenna muveeyo, omwana ono agenda kufumbirwa, ye ssaawa twetale.
omusajja amwetawulirengako, anti okwetawulirako era kwe kukuuma, akulondoola akwetayirirako buli ssaawa alaze luddawa mukyala wange. Ku ttale bakwetayirirenga, omusajja we amwetayirirengako. Abalongo b'oku ttale muveeyo nga bakuteekako ensonga ezo. Kati tebaabikugamba baasika busisi, tebamanyi kulooma biromo, bikunyweza mu nsonga eyo. Kati ogenda okutuuka eri ebigambo ng'amatu go si maggule mu bigambo bye bakutendeka, era baabanga bakusika obuleebo obwo ng'osiiya nti oyiga ngo tuyita ensi ekomewo gy'oli, kubanga bwabanga buluma. Senga, maama, oyita osiiya. Siwemula naye mbagamba ebintu eby'ensonga. Nga bayita ensi, bayita abalongo nti munnange ensi ekomewo, agende asisinkane munne bazzeewo ensi, ensi ekkirize ekomewo, bazzeewo ensi. Munnange guma otuzzeewo ensi yaffe, munnange guma tuzzeewo ensi yaffe. Obulongo bwonna bumwetayirireko. Obulongoofu be baana bagolokoke mu ggwe, abaana abaakufiiramu ge magi g'ogenda okwalula. Abalongo bagolokere ku ggwe, abalongo bakusisimukireko nga bayita abalongo abo ku ttale. Bali ababiri abalonga baasigala ku ttale, mukyabasika abalonga baasigala ku ttale, bali ababiri abalonga baasigala ku ttale. Bannanfulebe. Kakati abo be tuyitirako ensi nga bakukwasa ensi mu bwawasswa ne mu bwannakato, oba mu bwakato ne mu bwababirye. Bakukwasa ensi mu bwawasswa n'obwakato, era bwe bwababirye n'obwannakato, nga bakuteekako obuule, obuleebo, obwebuule. Kaakano babadde batambula bakukwese, kati bakuweebuula osobole okuva mu kubula. Bakuweebuula, bakujja, bakuwe okuweera, bakuweebuula, bakuweera nga bakujja mu kubula mwe babadde bakukweka. Bakuwabule gy'obadde obulidde nga bakuwabula, bakuweebuula. So nga bwe babadde bakubuza, kubanga ogenda kufumbirwa, ennaku zituuse, kati muwabula abaana, mubakwekula gye mubadde mubakwese nga tetannatuuka kufumbirwa. Akaana katandika okukanulira abasajja amaaso, katandika okutobaatoba wansi, kubanga wakwata ku ttaapu, wakazibukula. Gwe wakabangula mu bintu eby'ekikaba ate ng'okyasula nako mu nnyumba. Kati bw'afuna obubalagaza akola atya? Kati kayendere ewuwo. Kati ebifo ebyo tetwabikwatangako ng'omwana tannatuusa kugenda kufumbirwa. Nanfuka oyo mu bwannanfulebe, munnange bamusika ng'ogenda kugenda essaawa etuuse, ne balyoka batandika omuggulira. N'olyoka osiiya nga baga nti munnange oyiganga okuyita ensi ekomewo, kubanga omusajja yadduka n'omuggo gw'ensi, yadduka n'ensi. Maama bwe yayawukana ne taata, obumu bwa Katonda nga buvuddewo, maama yadduka n'ekitiibwa ky'eggulu, ne taata yadduka n'obukulu bw'ensi. Kye kisisira omukazi n'asisira ng'ayita sisiri, aba ayita nsi gye nagenda nayo. Onsonyiweko, aba ayita nsi gye nagenda nayo. Kakati buli lwayita si
nsi yange ekomewo nga nze mugamba sirika oteekwa okuwanvuya ku ddoboozi ate bakusirise nammwe muyige okusirisa ku bannammwe kuba gwe oba omukomerera gw'omusekula ategeere omuggyirayo omuggo omukube kabba oyagala akaabe. Amazima gennyini bakyala mmwe nga munjulira omuggo nga gwanoze obulungi munnange essanyu eryo libaamu oluusi n'amaziga. Omukuba anoge akaabe abe ggwe kabba ti okukaaba ate kwe kuzzaawo amaka. Kale nno oluusi n'omwana gwe muzadde bw'akaabanga temumalanga gakuba, mumuleke akaabeko. Aba yejjukanya, aba anyweza okukaaba kwammwe ng'akwanukudde. Omwana yeekaabya buli ssaawa wakubanga nnyina. Omwana gy'akoma okwekaabya nga naawe omanya, jjukira bwe mwali mu mutonda buli ssaawa okuba omukazi abeera mu kukaaba. Kati ne mwana akaaba ekyana kino mu nsonyi embaddeko erinnya lye ngenda okwogera, ekyana kino kyekaabya. Nnyina wamukubanga olutentezi n'akaaba, kati ki ky'oyagala? Omwana akaaba n'obusungu n'asaaluuka nokaya nanga omwana, kubanga ensonga zammwe mwazikoleranga mu busungu. Kati omwana akaabya busungu, mwazikoleranga mu busungu. Era okusisira kuno kwabanga kwa busungu. Olumu mwejjako kimiirimiiri, munno omuwa toyagala naye amalagga. Atoba bintu bya Katonda. Kati muzaala ekyana ekyekaabya ne kisaaluuka ne mukiwaana bwe kirina obusungu ng'ate mmwe bye mwakolanga. Kale nakyo tukkirize nti oba oli awo Katonda bw'ati bwe yali ayagadde. Kati naawe kyakkwatiranga bukwatizi n'osaaluuka n'olyoka oyimba sisisi naye ng'otandikidde mu busungu. Omusajja n'akusumaga nti kamukube kibooko, tulabirawo nga kikutteyo sisiri ng'ogiyimbidde mu busungu. Nokawa mbadde saagala naye kibooko zinnoze. Kakati mutonda omwana oyo akaaba bw'atyo. Kakati okukaaba kwe kugumya amaka, nti kwe kukomyawo, kwe kugumya kwe kukomyawo amaka. Okukaaba kw'omwana, omwana aba akaabira obwereere buli bwe mwali mumulanga ki? Mwali mumulanga kujja, mwali mulanga ye okujja, kuba mwayitanga ensi. Kati ezze naye ekaaba ega nti abeewuunya okulwana kwammwe mulwanye, muludde munnya, mulwa munnya, mulwana ne mukazi wo, mwalwa munnya. Kale mwawangaala munnya ne muwangaala munze ne muwanga nze, nnyanukula okukaaba kwammwe kuba mwali mukaabira nze. Gwe mwali mukaabira nange natuuka, kaakano mbakaabira nti natuuka. Mundabe, mundabirire, munneerabiremu. Nze atayogera atannayatula kusimba mwagala njogere ntya? Nze kato birungi biva wala, Bukalamuli sendikwana wa. Lw'oboowa olulyo olwo lubowa nnyina byonna. Jjajjammwe lambu, abalambulula bino, olulimi lw'obutonzi, olukaayi olutugatta. Anti bonna bayimba si bonna bayita nsi. Va mu bana ababiteekamu akajanja, ye biki effujjo. Naye oluyimba bwe lwali bwe luliyimba mu ggulu, era lwe luyimbwa mu ggulu, lwe luyimba olw'ekitiibwa, lwe luyimba olw'okutendereza omutonzi. Olutendereza obutonzi, tumuyita omutonzi kubanga nze naawe tubeera omu.
ne tuyita si nsi naye n'omugamba sirika nanyiize waluddewo okumpa kuba bwanyiiga olwawo muwa yiga okulwawo muwa asunguwale akukube bulungi onoge naye yakasaba emmere nga oteekawo sooka omuleka asunguwale mukookoonye emmere gimukookoonye asunguwale akukube bulungi kibooko onoge. Ugenda nga amaaso gamumyuse n'emisuwa gyokozeeki gimwereeze nti kati naatabuse kakati akukube bulungi naawe okaabe amakube gennyini olwo osooka ozige bulungi ensonga nti ku kizigo kweri olyoka okaaba amaziga ng'okaaba amakube nti kankukubire eddala onoge okaabire eddala amaziga olwo ozige ti ensolo ku kizigo kweri olwo olyoka okwasa ki okwasa omwana gwe mwagenze okuyiga. Gwe wazinda bya buli kujja nabuzaana enkoto gwe wazinda bya buli kujja ng'oyigayigana gwe wazinda bya buli kujja ennaku zino gwe wazindabya kale bwe bamala okukuba amakube ne ganoga olwo n'okaaba amaziga gennyini n'oziga nti ensolo ku kizigu kweri n'ogikwasa anti era ensolo bw'eba omwana ava mu kisa ekisalawo kisolo ekisalawo mu lusalosalo nekissaawo ekisolo olabye ebigambo kakati olulimi olwo tumala oddukaaba olulimi olw'ekitiibwa olw'okutendereza temukyatendereza Katonda kuba n'abasajja obwa Katonda bwabwe tebuwera owanga omusajja ono ddala sajja alina akaggo katono naye akukuba n'akusisimula gy'obadde weebase anti obadde weebase kati zuukuka nkuzuula ozuukuke mu bulamu bwange nkuzuukusa mukazi gwe baka kibooko ne kanoga oba nkukuba kibooko neenoga oba nkukuba omuggo ne gunoga agati ekigga alina kyakisogasoga kyakipaapaali kino bino ekikola kiyanoze ne bwakikukuba tekinoga tokiwulira oli akagga alina kanzo oba alina katubatuba bannange kalumisa kanyumisa kalumisa akaggo kubanga kakaluba bulungi kakka mu lubaale kakaluba bulungi mu lubaale. Kale ebigambo mbyogedde olwaleero kuba mpulidde ng'ekyo ekiriko obwanga oyo yaaliwo omukulu abasegulize musobole okuddayo mu butonzi mutuule tumuyita kaseegu jjajjange anti mayanja atuseguliza kitundu kyange njogera mbikkako nga neewumba mu bwamuko weewumbeko kuba mpitibwa muko weewumbeko kaseegu mu bwamuko weewumbeko kaseegu bwe yajjanga otuuse Omulangira omukulu nti ntuuse timunnange nno waliwo abato oyogera weewumbako muko weewumbewumbeko waliwo abato tye yatukanga kaseegu azze kwali tiwaliwo abato nti atewali seguliza tugende ng'amukkola ebya Nnaalongo bw'wabanga w'abato nti muko weewumbeko waliwo abato ng'amanya kale nno naawe ali eyo ŋŋamba nti munnange weewumbeko muko weewumbeko mba nkiwulira eno bw'oba n'abato kakati olwo lwe lulimi olw'obutonzi oluyimba olutendereza temukyusa luyimba lwe bwe muba muyiiya endala muye muziyiiye naye oluyimba olukulu olwaliwo ng'obutonzi butandika bwe luliba
emirembe gyonna sisi. Twagenda mu kibiira sisi, okunogayo ebibala sisi, twali tubinoga sisi, ne tulengera essajja sisi, ne litugoba emisinde sisi, ne tukaba n'amaziga sisi, mwesirikira abaana sisi, sijja kubalya sisi, nja kulya bali abakulu sisi. N'ebigambo ebyongerwako ndwerabiddemu. Oluyimba lwa sisi, oluyimba lw'ensi ey'obutonzi terukyuka, muluwa ekitiibwa kubanga mukwasiddwa obutonzi. Abasajja muyige okusirisa ku bakazi bw'akaaba ennyo, ate bw'abanga naawe muggo tegunnakunoga kiboko zakkuba mugemu n'ekiboko zonkuba nga sinnaziwulira, akukuba ezinoga. Kinyuma nnyo ng'okaabira ddala amaziga aganoga naye ag'okukiinakiina, naye era nago gatandiikiriza empolampola, weekaabye ebyekyejo. Bw'okaaba ebyekyejo ne munnaagambe nti kankukubire eddala onoge, okaabire eddala amakube. Bw'olaba yeekaabyakaabya yongerera ddala omukube, akaaba amakube. Sisi kakati bw'atandika okukaaba gw'omukubye ate muzze mu mwoyo omugambe nti sirikawo, kuba ye akaaba sisi sisi. Akaabira ggwe kati mugambe sirika sirika sirika. Kati bagamba nti sirika gwe ddamu kanaawe, sirika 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 kanaawe kanaawe, kaawo sirikawo sirikawo, sirika sirika. Bwagamba sirika sirika mugambe kanaawo kaawo, kubanga awo waali awo wennyini waali waabakka waaba atonyeza kujjako nga tannaba kutuukawo. Mugambe yongerayo olutuuka nti awo, kati nga naye addamu sirikawo kaawo kaawo, awo obokka. Olumala okukkawo ng'omugamba nti aha, ndi bijanjaalo kati, ndi bijanja, kubanga ojanjawazizza, ndi bijanjaalo mu ggwe, ndi kwanjaaza ku kyalo, kubanga ogenda kuzaala abaana banjaale ku kyalo mu mukyala. Ontegedde bulungi? Kale nno omwana ono gwe tuzaala akaaba ng'agumya amaka, akumyawo amaka, akomyawo amaka, yaggumiza amaka, abajjukiza nti mwakaabanga muyitanze mu mmwe, kaakano nange ntuuse mbakaabira, tintuuse. Omwana ajjako engoye ne yeeyambula, anyweze ekitiibwa kya bwereere mu maka ng'akyali muto. Katonda ye bwereere, ye mwoyo mwereere, Katonda ye buku nnya, y'omu akka mu nnya ye buku nnya. Temukuba baana bato beeyambula, mumulinde akule. Kibi okukuba bwereere. Bw'olaba yeeyambula omanya kimuliko, kimwejjukanyizaamu, temukikuba. Temukikuba, gwe tokyasobola kweyambula kuzannya nakyo, mulujjudde. Kyo kitooletoole, kito, mukireke mu buto bwakyo kyeyagale, kyeyambule, kyejjukanye olubereberye lwakyo. Tekyasooka kwambala, naye bwe kyakula kyekungula omwoya ne gukibikkako ku bwereere bwakyo. Bwe kyakula kyekungula omwoya ne kibikka ku buziba bwakyo, kye kitwambaza kuba tukuze. Ne bwe kiba ekito, temukuba baana beeyambula.
be bazannyisa amaanyi ago, be bazzaawo amaanyi ago. Naye bw'atandika okukula tumuyigiriza okwambala. Bwe yeekaabyakaabya si buli lwe yeekaabya nti omukuba, mulekeeko olumu yeekaabye, kubanga aba yejjukanya mwamuyitira mu bwereere mwe mwamutondera. Ontegedde bulungi mu nsonga eno owooluganda oba tonnantegeera? Kale bwe butonzi bwe njagadde okumenyako tunyweze oluyimba. Twavudde ku bano abaawula obuzaale. Timunnange ebintu bye bimu. Oteekwa okujjuza obuzaale. Omuntu yaligenza okufumbirwa nga tagenda kuddayo nti awongerera buzaale, kubanga gino gyonna emyaka abadde mu kuwongererwa buzaale, mu kuweebwa obwamuwonge kwasibwa, abadde mu kuweebwa kisa. Ebyo ebyakisibwa mu kuzzibwa kwe nga babimujjukiza, ebyo bye bakusomesa ne bye bakukolako bibyo, naye oba wabyerabira mundaayo mu bwakatonda bwo. Kati bano bakatonda abakulu babikujjukiza, era buli lwe babikusomesa ng'obinyweza mundaayo, kubanga biri mundaayo, binyweze. Ofulume ng'omaze okujjuza emitendera gyonna. Bw'ofuluma n'ogenda ewa bbaawo otandikira mu kitundu kya butonzi, kuzzaawo butonzi, butonde, kuzaala, kulabirira bwalule na bubumbe. Ettaka mulikuume bulungi, mulirabirire bulungi, temulyonoona, temumala goonoona ttaka. Tulibikka omuddo gwe tulima, liggumire nalyo, so ate si gukuŋŋaanya kugwokya kubanga guvunda. Mulabirire bulungi ettaka. Endagala bwe tuzisala bwe zikala tetuzookya. Kati osanga ensuku ezimu nga ziringa enjere. Tusala n'essubi ku ttale. Tuyina essubi erivunda, tuyina essubi eribikka amazzi. Tuba tukuuma ettaka lyaffe. Mukuume bulungi obubumbe. Obwalule obumera ku bubumbe nga bulabirira mmwe mubwagale. Mwagale emiti, muleme kusaanyaawo bwalule bibira. Bye bikwata ne bikola enzikiza ne bisika amazzi waggulu, bye bisengejja empewo, bwalule bwe tuyimiriddeko. Obutonde obuli mu mbuto zammwe, magumba, biki ebiri mu baana, ate z'enjazi ezinyweza ebbugumo, z'empagi kwe mwekutte. Muleme kwasa njazi, obutonde mubuleke. Mbabuuliridde abooluganda ategeera ategeere. Bw'atyo omwoyo bw'agamba ekkanisa ey'omusanvu. Mutegeere bino. Mwagale obutonzi bwammwe, mwagale obutonde bwammwe, obuto bwammwe, mwagale obuzaawulwa bwammwe, obuzaale, mwagale obubumbe bwammwe, mwagale n'obwalule. Z'empagi 5 ez'obutonzi, era z'ez'obutonde ze ziyimiriddeko obutonde, era z'ez'obuzaale ziyimiriddeko obuzaale, era z'ez'obubumbe ziyimiriddeko obubumbe, era z'ez'obwalule. Mutegeere. Ndi omu ku bajjajjammwe abakulu ab'edda, abagenda beddamu, ab'edda mu bulamu, ab'edda mu bulamu n'obulamu, abaaliwo, abaliwo, abalibeerawo. Ku lw'oyo omu ndi kyendi, oyo gwe tubeeramu. Buli omu amuwaako ekitundu kye, ne tujjuza ekitundu nga twekutte ku ye ng'enduli, era ng'ekikolo, era ng'omulamwa omukulu. Ffenna amatabi tuba ku ye, ne tulyoka tubala ebibala bino bye njogera. Kakati ku nsonga eyo ey'obutonzi, tugambye nti omusajja yali yagenda n'ensi, ono gy'ayita. Omusajja ali baggulu, omukazi aba nsi. Nti omusajja y'aba waggulu, omukazi wansi. Kakati omukazi ampangulako obwakatonda, ly'ettondo lye mmuwa. Nze ne mmuwangulako obwa Mukama, kubanga nze nkamukira mu ye, era ye
nembeera mukamake ti ono gwe mpadde obwa mukama wange ekyama kyange akikamukiremu akikkiremu mu bwettondo mu bwa Katonda. Kale omukazi aba mukama, omusajja Katonda. Naye nkuwangulako obwa mukama noga nti ye mukama w'amaka gano, ye mukama waffe omusajja gwe n'abaana bo. Kati gwe obeera Katonda wange kubanga gwe gwe neewangiramu obwa Katonda. Gwe ogenda okunzizaawo okunzaawula mukazi gwe, ogenda kuzaala abaana abeddira ekika kyange. Gwe oba onzaawudde ng'ontonze bujja. Naye nze nkuwadde ettonde eryo, gwe ompadde obwa mukama. Bwe bityo ebigambo bwe biba. Kakati bwe ŋŋenda n'obwa mukama obw'ensi, gwe n'odduka n'eggulu. Kyekindeeta ate ne nkugamba otunula ku lubereberye nti nzize n'eggulu, ozze n'ensi ne tusisinkana. Ne nkuwangulako ensi, gwe n'ompangulako eggulu. Gwe n'otwala obwa Katonda, nze ne ntwala obwa mukama, naye nga nzize n'obwa Katonda ne mbukuwa, ne mbukwasa. Nkukwasizza obwa Katonda anti nkuwakisizza, nkuwadde ekisa. Ntwala nte yange kuwakisa. Kati naawe ku muntu ekigambo ekyo kikuliko. Nkuwadde omukisa, nkuwakisizza, nkuwadde ekisa mukazi gwe. Naawe bw'otyo onkwasizza ekyama kyo. Ompadde omukisa gwo, enkisaayo, ekintu kyo kyokisa, otambulawo kikwese mu kapale ne sikaati, kyokisa okimpadde. Kati nentwala obwa mukama n'otwala obwa Katonda, naye nga buli omu abadde n'ekikye nga kyetaaga kinne waakyo. Naye ekitutwala twekwane twagalane, tunoonya okukkaanya okw'obumu okw'okwagala okw'oli omu akkira mu ffe abana. Gwe kwagala ne munne ali munda, oba gwe mubiri ne munne ali munda, omuntu ow'omunda. Nange bwe ntyo. Kati bwe tukkaanya ne tuvaamu omu omwana, kwe kwagala kwaffe, oyo gwe bayita bulamu obutaggwaawo. Obwo bwe butonzi obutaggwaawo. Tuli bumu mu ye, ali bumu mu ffe. Kakati bwe twawukana, ti mukama wange yandekawo mu maka, nga naye nga nti obwa Katonda bwange bwanneegaana, ye mukazi wo, nga twawukana. Buli lwe tuddamu okusisinkana oba bwe tusisinkana ng'oyita nkuddiza ensi, kyekindeeta gy'oli nze mba njagala ggulu, nti mpa ku magulu. Nga nze nzija neegatta mu magulu go, nga mbeera bumu munda mu magulu go, nze mbeera bumu mu bwakugulu kumu, eggulu erimu. Kuba gano amagulu amalala agange n'agago gonna gasigadde ebweru. Eggulu erimu, eggulu essajja ery'ekisa ekijja mu bwamusota nga liyingira munda mu mukyala. Olabye amagulu bwe geegasse mu ggulu erimu, mu bumu, mu bw'omwoyo. Naye olabye amagulu gye ngajje. Kati amagulu bagampadde, kati naye aba ayita nsi, nsi. Kyokka gwe oyagala ogimumme, bwagira sirika, sirika. Yakuwadde amagulu ate ayita ensi, omuwe ensi n'ensi, ICC ensi, gw'ogaana. Sirika, sirika. Nti ka awo ka, gwe bw'oyimba sirika, sirika. Omusajja sirisa ku munno, mugambe sirika. Onayita nsi, nsi, gwe mugambe sirika. Kati yagaye bagamba omugamba sirika, ye ng'addamu nti awo, awo. Nga gwe omuddamu kale sirikawo, sirikawo, nti awo. Nga bwe nkugambye ebigambo ebyo, oluyimba lw'obutonzi nga lunyuma ebisoko ebyo. Kale nno ebigambo ebyo mubikwate ate mubitegeere.
tugenda okumaliriza nga mwana nze nga nziriziddwa eggulu nga n'omukazi ataddiziddwa ensi, ate omukazi ng'aweereddwa eggulu nga nange mpeereddwa ensi. Olabye nti neddizza eggulu mu bw'ensi gye bampadde, naye yeddizza ensi mu bw'eggulu lye bamuwadde. Byonna tubirimu ffembi. Kale obubadde obusiru bwaffe bwe butonzi, nti obwa kitaffe mu nnyaffe obutonzi busiru, obubadde obusirifu nga twegereramu ekyo kye tubadde twagala, nga twegereramu kye tubadde twagala, nga twegeraageranya magezi ti omwana ono ye mugezi waffe. Ffe tufuuka bagenzi be. Omugenzi gundi, omugenzi wagenze mwani? Kakati bano booleseewo boogenzeemu. Abantu balowooza nti bwe tuva mbu tugenze simanya tufudde. Nze ngenze mu bano abaana. Buli lwenzaala ndi mugenzi mwoyo, ndi mugenzi mwoyo, ndi mugenzi mwoyo. Naawe mwana gwe ojja kuba mugenzi mwoli. Omugenzi Bukalamuli bambi yagenda nti abaana yaleka bameka ye be yagendamu. Yaleka abaana 5 be yagendamu. Mugenzi nga yaleka abaana. Yalekera abaana. Omugenzi nga yaleka abaana. Omugenzi yalekera abaana be yeerekeramu. Naye mujja ne mwemalamu. Musajja munnange, mukazi munnange, teweemalamu. Weerekere mu baana bo. Kyetuva tulekera omwana atwale obukulu bwaffe. Naye abakulu bangi balwana n'omwana. Munnange tojja mumuwangula. Bw'oli muwangula ogenda kuzikirira. Anti tomwewangulamu, oyagala omuwangula tomwewangulamu kumuteekawo. Nti bw'oli muwangula ensi n'eggulu bigenda kuggwaawo. Olutalo olwo lubaddewo mpu bano bataata b'ensi abatajjudde mpu balwana n'omwana. Ebyebyeyo ebyayita by'otasobola na kwefumiitirizaako eno ensi yazikirako. Kano ka Earth kamwe akasituse okudda mu Jupiter kaazikirirako. Nze ndi muntu mukulu mbiraba. Era twali twegulumiza. Abaana tamanyi kitaawe tamuwa kitiibwa. Taata tawa mwana kitiibwa. Taata atuulidde omwana n'ekyana kyekiisa omuzadde waakyo. Tunuulira omuzadde atuulira omwana. Ate tunuulira n'omwana nti omwana yeekiise muzadde we abadde agaanye omuzaala. Muzadde wo bw'afa gwe n'olama mu lubuto. Bwe bakuzaala ne bakubaagayo ani agenda okukuyonsa? Kyana kiriko ezzimu ebbi kibadde kyekiisa omukazi nga kyagala kumutta. Ate n'omukazi tategeera atuulidde omwana olubuto lukuza bamugamba sindika omwana atuulidde omwana ekikazi kisiru. Ffenna buli omu yeetaaga munne. Nti kitaffe taliwangula mwana. Era ebbanga bwe liyita nga amuyita nti sitaani mwana wange jja tuteese kubanga alabye olutalo ng'ate lwakwekwata munda. N'ekyana kino nakyo bwe kijeema ebbanga eddene kigenda okulaba nga kiggwaawo. Anti ono akigabirira muzadde waakyo akirimira akiriisa. Ku busiru kwe kirina okulima amagezi gaakyo. Ate amagezi gaba amagezi ng'obusiru tebuliiwo. Kivuma taata waakyo mu ssiru. Nti kale genda n'amagezi. Magezi bwe gakisukka obungi kye bayita sooti nga kisootinga. Overcharge. Kubanga omuliro teguliiko balansi. Invaata teriiko oba konvaata. Esobola okubalansinga amasannyalaze okugasala tegabalansinze. Kifuna omuliro ogutawera. Ate bwe kifuna oguwera guyitawo buyisi ne kikola overcharge ly'eddalu lye musanga. Nga bagudde eddalu. Nti amagezi bwe gasukka ate goonoona bwonoonyi kuba tegaliiko balance. Tegaliiko mbala ya nsi. Balance. Tegaliiko bulambe bbala mu nsi. Tegaliiko mbala yaago mu nsi. Tegaliiko nnamba kw'ogapimira. Kwa bw'abaako bbiri omanya nti atudde mu buyinza bwe buti ono yeetaaga kino. Balance.
osanga agudde eddalu. Byonna byetaaga binne waabyo. Kati nga neetaataaga nti ate oba munne ye mugezi, amagezi ge tayagala gatabaganya na bussiru bwange. Si eriiso ly'omukulu ewaddugala weewalaba, okusirika si butamanya, naye nasalawo ntwale ekitiibwa ky'obussiru. Kyova olaba obussiru twali butidde. Ate teryayagala kutambula na musiru, bakwewala. Naye obussiru obw'amagezi bukulu nnyo. Toyo nno musirifu naye bw'ayogera ebigambo ontegeera. Kati noono bw'agaana okugabirira omwana ti ekyakuzaala kye kiri kutta, amagezi agakuwagaawaga omaliriza gakusudde mu bunnya, kubanga bwe gagenda tegaddiriza. Kitwale ng'omuntu adiimudde emmotoka mu 180 aba alaba ng'omugezi ennyo era ng'anyumirwa, kumbe gy'alaga kkoona, gy'alaga hampu egenda mmusitula. Yeetaaga okusirisa emmotoka eno ebadde edduka, alinnye buleeki. Tomanyi bw'oyinnya buleeki egenda esirika mpola ng'ewummula. Olabye obusirifu bwe bwetaagisa nabwo. Byonna bigasa mu mukono gw'omutukuvu era ategedde bwe babikozesa. Kakati kye nayogedde mu zoodiyo zange ti kitange musajja oba mukazi musirusiru nnyo, musiru. Naye obusiru bwe ayanguwa obbuvaamu. Kati kankubuulire ku busiru bwaffe ababiri. Kitange musiru nnyo, naye obusiru bwe ayanguwa obbuvaamu. Nze ndwawo okusiriwala kubanga nze natondebwa mu magezi. Era ngezaako okwegendereza obusiru, naye okwegendereza obusiru ate kuba kuwa kitange kitiibwa. Muwe ekitiibwa mu busiru bwe. Obusiru bwe mbutya era mbuyingiramu nga ntya nga mbuwa ekitiibwa. Kati nze obusirusiru obwange bulwawo okujja, ate bwe bujja nze mbulwamu. Ye obusiru bwe bwanguwa okujja ate ayanguwa obbuvaamu. Nze obusiru bwange bwe bujja mbulwamu nga mbwebuulizaamu ebibuuzo bingi, era oluusi nsunguwala, naye mmaliriza ate nsingidde mu busiru bwange obwo, kubanga obusiru bwange obwo buba bujjidde mu magezi mu kwetegereza. Kati obusiru bwe butyo. Ono alwawo okusiriwala, naye ate era bw'asiriwala abulwamu. Ono ayanguwa okusiriwala ate ayanguwa era okuva mu busiru bwe. Kati bwe tutyo bwe twatondwa. Kitange n'aba musiru, nemba mugezi. Kakati obusiru ye musiru, naye ate obusiru bwange, kubanga nze nannyini bwa kitange. Kakati kitange musiru, naye ate amagezi gage, kuba ye nannyini magezi. Ti obusiru bwe bwe buwanirira amagezi yageetisse. Ti amagezi gange ge gawanirira obusiru, nze mbwetisse. Munnange erabirira obusiru bw'omwana wo kubanga ye muto, tamanyi. Kyova olaba nga mmuwanjagira mu busiru ne mu magezi. Bw'atyo naye n'anjulira mu by'obusiru bye nkola, n'anjulira ne mu magezi. Okalabye muganda wange. Olwo ekitundu kye tuyita ekyannyaffe mu Mwoyo Mutukuvu ne kinyweza byombi, obusiru n'amagezi. Okategedde? Ontegeera? Ti ekitundu ekyannyaffe ne kinyweza obusiru bwa kitange n'amagezi g'omwana. Naye ng'ate amagezi, oli taata omusiru ye nannyini magezi gano, kuba mu busiru bwe mwe mwava amagezi. Kyokka ne mwana omugezi ye nannyini busiru buli, kubanga mu magezi ga kitaawe oba mu magezi ge mwe muli obusiru bwa kitaawe. Bwe biti ebigambo bwe bitambula mubitegeere. Omukazi oli n'anywerezebwako obusiru n'amagezi, kubanga omwana ye mugezi gwe bagererako,
gwe bagererako amagezi gaabwe gwe bagererako amagezi gaabwe n'obusiru bwabwe. Kakati ate omwana ono bwadda ebbali obusiru ne buba bwa nnyabo, amagezi ne gaba ga ssebo. Ontegedde bulungi? Naye omwana yatwala magezi ga ssebo mu maaso n'obusiru bwa nnyina mu maaso. Kale nno bwe bityo ebyo bwe biri. Kyetuva tukolera mu bumu nga tuwuliziganya nti Paatiri Katonda nti Katonda, Mwana Katonda nti Katonda, Nnyaffe Katonda oba Mwoyo Mutukuvu Katonda nti Katonda ddala. Tukolera mu bumu nti bwonna bwa Katonda buli mu bumu. Ate oba gw'ozadde, omuzadde akuzzeewo, azzeewo naye obukulu bwe n'azaala omuzzukulu, kati naye Katonda mu bwakatonda bwe mwenna muli kimu mwomu mu bumu bwammwe. Kitange kyava takola kintu nga njawukanyeeko. Ogwo bwe guli ku nze njogera mu mwoyo, ogwo bwe guli ne mu nnyaffe. Kitange bw'akola ebintu bye siriimu n'abinjawukanyaako mbitta. Era lwe lutalo olwaliwo wakati wange ne mmamba, kubanga natta ejjiini lya Nankere. Bwe ŋŋamba ejjiini njogera ejje, kanzije. Kubanga natta ejje lya Nankere. Nankere ly'ejje lye tuyita ery'empingu. Ti be balina empingu ab'emmamba mu bwa kitaffe mu kkojjaffe oba obwa kkojjaffe mu kitaffe, biri mu mmamba. Wabula entalo zino ezijja zibaawo nti kitaffe amagezi gano ge gatukulembera okutumulisiza, naye obusirufu ate bwe busemba amagezi, bwe bugasembeza oba bwe bugakulembeza obusirifu. So ate bwe tukyuka okudda emabega gye tuva, amagezi ge gakulembeza obusiru. Okirabye? Ti amagezi go gwe weesembeza mu busiru, gwe weesemba mu busiru, nti amagezi gasobola okusemba obusiru ne bukulembera. Nti bw'atyo Katonda bw'abageredde, anti magezi Katonda abageredde. Kati nga bw'olaba abatutwala ebintu bye bakola byonna eby'obusirusiru, obusirusiru ne butwala ensi ebbanga lino lyonna, kubanga Katonda yabagerera ekyo kibe mu magezi ge ne gasembeza obusiru butukube. Kakati ate bw'ajjawo obusiru, obusiru busemba amagezi. Bwe biti ebintu bitegeere. Kakati ebintu bino buli kimu kiyamba kinne waakyo. Nze bwe nali nnwana n'ekitange oba bwe nali nnwana n'ab'emmamba, batuuke okujja okutta Bemba, ebyo nno bibaddewo kati naye nga byaliyo eri emabega mu kutandika kwekyasa nga kisoba kino eky'emyaka 3. Naye twogere ku kino ekisembedde wano, kubanga omukadde gusala omupya, nti guno omupya gutujjukiza omukadde bwe gwali. Bagenda okutuuka okutabaala Bemba, nali mmaze okutta ejjiini lye. Ejjiini lye nti ejje lye tulina okutta kwa mirundi 2. Nsobola okukozesa ebitala n'entemula, ate nsobola okukozesa omwoyo ne neggala, naye mba nga sikyawabula jje Bemba ly'alina, era nga sikyalimulisiza kubanga tetukwataganye, mba ndisse. Kubanga ejjiini nalyo teriraba, limulisibwa bumulisibwa mu ddyo. Kati omukulu w'ekitangaala singa ejjiini lino liba limwefuukidde nga tebakwataganye naye n'ajjawo ekitangaala, likola ebintu mu kibululu. Bemba baamutabaala amagye ge
n'emitego gye mu biteega bye n'amagye ge mu bwamajiini n'emitego gye ab'enteega mu biteega bye nga n'ebiteega bye tebikyalina kitangaala, nga n'amagye ge mu bwamayembe nga takyalina buyambi mu bwamayembe nga nabwo tegakola ki, nga n'obulogo bwe bumaze okufululwa obulongo, obulogo bwe nga nabwo tebukyaliwo, nga n'obwomwezi mu bwe obw'omwezi obwawasswa bwe nga byonna bimaze okufaafaagana. Byali biggiddwako ekitangaala, nali mbisse nabitta nga nti kale sigala mu busiru bwo obufu butaliimu magezi. Bemba mu bwannankere mu bw'emmamba baali beemanyi amaanyi n'obuyinza n'enkizo mu buli kintu, nga beemanyi obulangira. Babugobyemu obukulu, beemanyi obulangira obw'obutonzi, naye obutonzi tugambye busiru, obulangira babugobyemu obukulu, olukuubiira nga balugobyemu, tuluyita olumuli olukuubiira. Omukubiriza w'ensonga baali bamwegobyeko, ng'ate bwe baali batudde mu bulongo obubiri obw'engabi n'emmamba, nze baali banneegobyeko nga bambodde abaana b'emmamba abo, ng'ate nze mulongo waabwe. Bwe babeera baakato babeera batya mu bulongo? Nga wasswa siriiwo. Bwe babeera bawasswa babeera batya abalongo? Nga nze kato siriiwo. Kubanga bwe tubeera waggulu, omu bw'aba wasswa mu mwoyo ng'omu kato, ate bwe tukka mu mubiri abadde wasswa afuuka kato, ate abadde kato n'afuuka wasswa. Bwe tubeera eri waggulu mu maanyi gaffe gali, emmamba ebeera kato, mbeera wasswa. Bwe tukka wansi, emmamba ebeera wasswa mbwasse wasswa, mbeera kato mu bwakyetondeka. Naye nteekwa okkula nzireyo mu bwamukulu oba mu bwakakulukuku. Wasswa addeyo mu bwakyesirikidde, kyekyesa obukkidde bwonna mu lunaku lwa leero mu bwakyesirikidde. Wasswa Ssewasswa ye kitange, kazaala baana Ssewasswa akazaala baana, kuba eŋŋoma Ssewasswa akazaala bulongo. Kakati nange najjawo amagezi gange, najjawo ekitangaala, nendeka kizikiza. Anti mu kizikiza mwe tutondera. Nga nti kale oba ab'emmamba tugaanye okukwatagana, kanzire ebbali. Balumba Bemba ab'olugave n'ebika ebirala Mafumbe bwe baali beegasse okumutta, baasanga takyayina ggye, ng'amagye ge bisusunku tebakyawera, bali mu bwawasswa mubiri. Kubanga nali mmaze okuzikiza ettaala, baali bambodde. Nga tugaanye okukwatagana, nga balyazaamaanyizza entebe yange. Ne ŋŋamba nti kale ketulwanagane paka ku nkomerero. Kye nagambye tojja kutta mwana gw'obeerewo, naawe ojja kuzikirira. Anti omulongo wo ye mwana wo. Mu mbala y'omwoyo ey'obumu
oba okutabagana mu bumu, so si bino ebyobumu ebyobuzaale tize entebe yange erina kuddako mwana. Tugamba obumu obw'omwoyo nga bugasse byonna bwo bulonda nga bwe buba buteeseteese oba nga bwe bwateekateeka. Kati bano bangoba mu bumu bwange, munnange nenzita amajiini ge, kubanga amajiini gatonderwa mu mmamba n'engabi, naye galererwa mu ngabi ne mu mmamba. Ti amagye ga Katonda, amagye ga Katonda, ejje lya Katonda, amagye ga Katonda, emitego gya Katonda, obuyambi bwa Katonda. Ffenna mu bika tubirimu mu bumu, naye byezibira mu bwebuziba byezibira mu bantu abo. Kwogatta ab'engeye n'ebika ebirala, naye nkubuulidde kati nga bw'obadde olaba tubizzaawo, ffenna tugenda bituuliramu wamu mu bika ng'era mwenna bwe tubayita tubituuliramu wamu, naye biriko we bitandikidde okutwegabanyizaamu ffenna. Kakati bwe nti ekitundu ekyo bwe nakivaamu ne batuuka okutta muganda wange Bemba oba omwana wange Bemba. Kuba weewuunye nti ate alina w'abeerera Bemba, kuba tulina obwa Bemba Musota mu Bwamuggo, tulina ne Bemba mu Bwakaggo obw'omwana, tulina ne Bemba mu Bwakiggo bwe yayonooneka n'afuuka Kigoye Weezinge, naye bw'atereera guddayo okuba omuggo. Naye tulina obwa Bemba obwakaggo n'obwa Bemba mu bw'omuggo omukulu. Kakati entalo zino tetuzifunyeemu, tugenda okumaliriza nga buli omu yeetaaga ki? Kuba naayalowooza nti aggyeewo ettaala assa amajiini g'oli olw'obusungu, naye agenda okumaliriza nga amagezi tegamuyambye. Anti bakugamba weegeziwaza. Ogenda okumaliriza nga naawe amagezi gakusudde mu bunnya. Anti konvaata esala gali agazze ti mu mwana bwe muba nga mwe muli mayinansi mwasalira amasannyalaze, kati gwe omwana ogenda kusala galiwa agatazze ng'ogeekutuddeko. Kati naye gali amasannyalaze bwe gajja nga tewali konvaata, abantu tebasobola gawanirira kuba omwana ye konvaata yaago, mwe yeeyawuliza obukulu bwe. Naye gali tebajja kusobola kukola ki? Kugawanirira. Ki kyentegeeza mu kino? Ti mbeera mabega w'amagye amaanyi amaginyi nga ngamulisiza, ne tubeera bumu wakati mu kutonda, wakati mu butonzi. Tuteekwa okubeera bumu ng'amaginni ago gatondwa, ng'amagye gatondwa, amayembe gatondwa, ebintu ebyo byonna bwe biba bitondwa tuteekwa okubeera obumu. Nti ggwe akola ekyo ne bw'oba tontegeezezza butereevu, naye mu mwoyo ng'otondawo ekyo nteekaamu nti mu linnya lyo Kitaffe, n'omu mu bana ne nnyaffe ntondawo ejje bwe riti, ntondawo ejje bwe riti, osse kimu tutondewo. Amaginni gonna agali ebweru wange ode ŋŋamba kugatta, nze seetaaga kukwata ngalo zange, naye amaginni gonna gemba simanyi mu butonzi ode ŋŋamba kugatta. Naye amaginni gonna agantegeezeddwako bwe gatondwa galerwa mu busatu.
amagye gonna gentondawo nga kitange tagaliimu tagategeera nkola byange agazikiriza obusirusiru bugajjawo. Amagye gentonda nga nnyange tagaliimu tegayimirira. Kale ab'emmamba batonda amajiini mangi nga sigaliimu tetukkiriziganyizza nagatta. Bw'atyo omwoyo ali mu nze bw'agamba, antumye okwogera ebigambo bino. Nze natta empingu ya Nankere, eggye lye lyonna nze nalitta kasita nnajjawo ettaala. Ebyo byatuukawo kko ne mu buntu ne tulwanagana, era ng'ow'emmamba n'engabi kulambu okwo twattiŋŋanirako. Ab'emmamba ne baleeta ne beegatta n'ab'ente, era ne nnwana nabo mu bwalambu bwe tukuumira eggye eryo. Ab'ente ne baddukako ne mbagobako ne bagenda e Mulema, n'ab'emmamba ne baddukira ku Mwezi, abamu ne beeyongerayo mu bizinga e Bubeke. Abaana ne banneewaggulako kulambu okwo, njogera mu biseera byange ebyayita be nnali nnina abankuumanga, nange ne nkaddiwa ne nfa ng'omubiri. Ab'emmamba ne bakomawo mu kifo ekyo ng'ekifo amaanyi gakyankalanye ffenna gatugobye. Ab'emmamba ne bakomawo okuwongerera n'okwegayirira bwe bajja okuzzaawo ensonga, ne babeera ku kizinga ekyo. Ne mpaŋŋanguka, abaana bange ne bawaŋŋangukira e Bunyolo, kubanga baali babanoonya wano mu Buganda okubatta. Ab'emmamba nga babanoonya. Bano ab'embwa bagenza otuboola ab'olulyo lwa Kintu. Obwakabaka bwa Bemba baasanga bwatuboola dda ab'engabi nga baatugoba ko ffe ke tuddukire wa muganda waffe e Bunyolo. Nanti buli kika kye bafunza wano oba bafunzizza mmamba eddukira Bunyolo. Naye olw'okuba ow'engabi yali muganzi nnyo e Bunyolo, ab'emmamba nga baddukirayo kitono, era nga bwe baddukira e Bunyolo bagenda beetuumye mannya ga ngabi. Naye ab'emmamba bo baasinganga kuddukira mu bizinga e Ssese, ewa Kato mu Kato, nga gye batera okuddukira eri batyayo. Tya eri ow'engabi muganzi nnyo e Bunyolo. Kakati abaana bange ab'emmamba baabayigganya ne baddukira e Bunyolo. Kyokka n'eri baalinga abali ku busenze wa muganda waabwe. Bwe waayita emyaka n'abagamba nti muddeyo mutereeze era mbu mukwatagane. Jjajjange Kalwanyi njabulajabulamu, jjajjange Kalwanyi agenza okukomawo mabega emyaka nga 10 n'egigwamu. Yatuukira ku Lambu yasangako bammamba, kubanga bwe baali bamukomyawo okuva e Bunyolo yajjanga kabaka. Abaana eryato bwe lyagoba ku Namwendera, awo waliwo akaala akaawo wansi, ebyokulya bye bajjanga balya bamaze okugoba ku nnyanja bajja beetooloola eyo Tanzania Kasensero, bazze Weno, bakomyewo ku Lambu ku nnyanja eyo. Aga nti mugende munoonye ekyokulya muleete n'okutuzzi otutukula, kubanga ennyanja yali esiikuuse. Mugende munjiggire kookulya, baagala okulya ennyama. Agalaamiriza mu gwata ogunene, naye avuddemu yeetegereza. Ab'emmamba olwajja era battamutte Kalwanyi. Kale omusaayi egyo gibadde mingi. Battamuki? Battamutte kubanga embiibi eri ey'okwawukana. Tugenza okumaliriza nti bwe tulwana obulwanyi entalo zituwanguza. Ab'emmamba nti tezituwanguza, nti bwe tulwana ffe ab'engabi entalo zituwanguza, nti tezituwanguza. Taata bw'azikiriza omwana taliiwo, n'omwana bw'azikiriza taata, ate ani anaakuzaala? N'omwana takola ki? Taliiwo. Nkwetaaga naawe onneetaaga, kwetaaga, buli omu yeetaaga munne. Okalabye nga n'abumbabumba maama nga yavaawo dda, kubanga bw'okwata ku mwana, abakazi mubamanyi ku baana baabwe, akukyawa n'akulekawo. Nnyabo yali yakyawa kitange. Ko yenze kanziruke ne Kato, wasse ono mu bwasse wasswa kammuleke. Anti omuto
bamuwembejja. Nnyabo yali yadduka nange era nakomawo naye naye nensanga ate omuguunwa gwa nnyabo ogwannwanyisa ennyo obutazzaawo bwa nnyabo obwannamaddala kyekitundu kyentambuza ekyamayanja ekyomukyala kyenali era nagenda nakyo nali nagenda nennyabo. Kale nno bwe tutuuka mu katundu ako kitange nankyawa nnyo ng'alaba nze namuwaggulira omukazi. Naye ekiseera kino tuweereddwa omukisa okuzzaawo byonna ebyasoba. Njagadde mbakoonereko ku ntabukatabuka ezo. Tuvudde ku busiru bwa kitange n'amagezi nenzija nga mbikulaga byonna ti n'amagezi gazikiriza n'obusiru buzikiriza, buli kimu kyetaaga kinne waakyo. Nenkunnyonnyola ku ggye. Eggye lino sijja digenda wala, bye likwatako tujja kwogera obuwonvu n'akagga. Naye eggye mu bwempingu naliweebwako obuvunaanyizibwa. Amagini ago mugalaba, sirina buyinza bulijjawo nga liri mu oda mu nteekateeka yaalyo, ne mwoyo wange talina buyinza kubanga aba yeye mu ddyo eggye lya Katonda, tubeera bumu. Naye oliraba bwe liseeseetuka mu oda mu bumu, ne bwaba kitange nga yalitonze, temugalaba nti gatiisa? Naweebwa obuyinza obulijjawo. Eggye eggiini bwe nditeekawo nga teriri mu oda ya kitange, mbabbiddeko bino, saagala nnyo bigenda wala. Mulaba omusajja oyo nsubuga, bw'aba tanneezuula yeezuule, tekimutwalira lutemya lwa liiso okulisaanyaawo eggiini oba ekitambo kyonna, singa aba amaze okwezuula n'ajjula ne yeetegeera. Bwe gutyo bwe guli ne ku nnyaffe gwe tuyita Mwoyo Mutukuvu. Ti byonna ebitondwa n'ebitegekwa tubikolera mu bumu. Naye obumu obwo buli aseeseetuka mu bumu okuva mu oda ey'obumu, obwoyo ndi kyendi, amasannyalaze gamukuba ne byatondawo bikubwa. Naye ate singa ova mu bumu mu ngeri ey'obujja nga toli mutuufu, ovudde mu bumu lwa bukumpanya abo Bukalamuli oba ani oba nnyaffe, g'olina by'otayagala ng'omuntu, naye ate eri mu bumu obw'omunda nga bwo bugambye nti ekyo bwe kiba kiba. Munnange ffe eno tubitambuza n'ekitange, oba tubitambuza kitange abitambuza n'emmange, gwe ne bakuleka n'ettumbiizi lyo ne biyimirira. Naye bw'oba mutuufu tebikola ki? Tebiyimirira. Kikyentegeeza nti obumu tubunyweze buli muntu gy'oli, kubanga ge maanyi ga buli kintu. Bw'oyawukana mu bumu oli ku bibyo. Obumu ne tumanya ababutambuliramu mu busatu. Ze ensonga ezo ze njagadde okubategeeza. Bingi eby'okwogerako naye ke tukome awo. Nja kuleeta ku kitundu kya Bannalwanda ku ssomo lye nakola. Kiki kye baatukola okutuuka okubamma obutukuvu? Lwaki twabamma obutukuvu? Babba akasimo ka nnyabo. Oza ke tukoleyo ka audio. Kakati mbadde ku nsonga eyo ey'obumu, ate njagala n'okwogera ku kitundu ky'e Rwanda kye nayogerako emabega, naye kansooke ndowooza nziguse ensonga eno ey'emmamba n'engabi. Abasajja bano bamaze okuzzaawo obumu mu nnyaffe, mu nnya, mu lunyanfa, mu lunnya olwali lwafa, mu byafaayo byabwe. Bamaze okwennyonnyola okuva mu bunnya mwe baali baafiira. Olutalo luno lubadde lw'amaanyi
Ekitundu kya Bemba ayogerwako kwe kwazikirira oluse lwa Ttonda. Oluse lwa Ttonda mu bwa Wasswa. Oluse olwo lwali lutambuliramu ab'engabi n'ab'emmamba, mwayingirangamu n'ab'embwa. Baalutambuliramuko. Naye ow'engabi ono twafuna obutakkaanya n'emmamba era baamulindwa ow'emmamba kuba mulindwa ligatta emmamba balituuma engabi n'embwa, naye mulindwa ow'emmamba kw'ogatta Mutebi mu mmamba, kw'ogatta Mubiru mu mmamba, kw'ogatta Kabaka Kirulu mu mmamba, bonna baali Bakabaka. Batta Obwakabaka obwakato obw'owaggulu, bonna ne baba nga babutuddemu. Nga beegasse n'ab'amafumbe okwonoona ensonga eno eyali etudde mu ngabi mu muganda waabwe. N'omulongo ono mugoba mu nnyumba, sitole mwazuulirako, ebyo byonna ne tubizzaawo. Tinoono n'agamba nti kale nange eggye lino kanditte, kubanga ate ono ow'engabi ye yali omudduumizi, ye yali omuddu ow'emmizi, ye yali omuduumizi w'eggye, ye muduumizi w'eggye lya Nankere, ye yali omuddu ow'emmizi mu byama ebikulu era nga yaduumira eggye lino oba empingu eno. Bemba gye yali nayo nga bwali bwa Wasswa mu kato, nabwo bwali bumaze okuseeseetuka nga nabwo tebukyatuulira mu bulamu. Batuulira ku mukono gwa kkono. Kale nno olw'okubanga emmamba esobola okutuula mu kkono n'emu ddyo, nti etuula mu buko ate n'evaayo n'etuula n'eno mu bika, obuko bwali tebugisabula nnyo ng'etudde ebuddo. Kati ate eno embwa eyali eteekwa okutuulira mu kato mu bulamu, Abalangira bo bwe baagendayo ekitambo ne kijjulira ddala mu bufu ne bakisitula okujja ottukuba, Obuganda ne budda mu bufu. Naye ng'entalo zino zaaliyokka emabega, temutunuula nti zivudde buvi wano. Ne Bemba yali afuuse kirala wano, talumikako, tagambwako, tamanyi balangira banne. Ono muko weewumbeko, awumbawumba ku byama, Omulangira Omukolansi, nga tebakyabugatta n'Omulangira ono omulamba. Bonna batuula mu Bukolansi, bonna batuula mu Bulamba. Mulangira mulamba, Kabaka mulamba. Ntalo zaaliwo mu Bakabaka ddamba emabega eyo myaka mingi nkumu. Tukomyewo n'ebintu nga biwanvuko kubanga tunoonya ebintu gye byasobera. Bano bagenza okujja ng'ebintu byatusobako dda. Guno muggo guzze ng'oguzze okutufulula nga bw'onoogamba nti kati kasukaali ke twongeremu. Katonda atuleetedde kintu okutta Bemba nga kwongera mu kasukaali twongeremu, nti twongeremu. N'aleeta kintu naye yatutta, yatta ab'emmamba, yatta ab'engabi abaali basigaddewo wano, ab'enseenene, menyeki, naye buli yali yeekuusa ku Bemba ng'awagira yabatta. Naye ng'asanga twetabaala dda kubanga nali mmaze okutabaazibwa ekitundu eky'omwana mu bwa Bemba. Kenjogeddeko nti Bemba waliwo waabeerera omwana wange. Nze we natuulira mu mmamba nali njaza
natuula mu mmamba kwaza, era ekindeeta mu mmamba nabagamba kwaza lubaale, era ne mbagamba mmaze okumwaza mu mmamba, kubanga bwe twatuula ne mmamba nga ebika tebinnayala nga tubamba ebika bino okubaawo, natuula mu kitundu kya mukyala nga nali njaza, nze nayalizibwamu. Kyekindeeta mu Kagabi eno ne mbeera mayanja ku mukono omusajja, namayanja mu bwa Nalubowa oba mu bwa Lubowa n'abeerango, kubanga engo ye mwana omuwala mwe tulongooseza, naye ku mukono Lubowa mu mukono omusajja ne mbeera mu Kagabi. Naye bwe nali ne mmamba nali mu mukyala, kyenkugamba nti bwe tubeera waggulu mbeera Wasswa, kitange yali mu kitundu kya Bwakato musajja, kyokka bwe tukka wansi ayambala kitundu kya Ssewasswa ate nze ne nnyambala ekya Kato, so bwe tubeera waggulu ye kyayambala. Kati obukulu bwange obusinga mu Butonzi bubeera bwa Wasswa, nze nzisirizibwamu, ate kitange abeera mu Bwakato. Kale waliwo wentuuka nga nnina omumulera, ate naye waliwo watuuka nga alina okundera. Tegeera amaanyi enneefuula gye geefuula. Kyenkugambye nti emmamba etuula n'enjaza, enjaza mukyala ayaza mwana wa buwala, nali mu njaza, ye ng'ali mu mmamba ng'abambira ku njaza. Ebika we byawera ne tugenda nga twesoobolola, neesoobolola kuva mu mmamba. Ffe tuva mu musota guli omukulu mu ndya 5, nze ndi mu musota mwenva, ne nfugira mu lulyo lw'ensolo. Ontegeera, nva mu musota ne nfugira mu lulyo lw'ensolo. Ezo endyo 2, waliwo olw'ebimera, olw'enseenene n'ebiwuka. Ulyampa olw'enseenene, olw'ebiwuka y'enseenene, olw'ebimera, olw'ensolo, ebibuuka n'ebyewalula. Nva mu lulyo lwa kyewalula mu nnyanja, abamu gwe bayita kiri mu nnyanja, ekyewalula mu nnyanja, kiri mu nnyanja, obw'emmamba obw'omusota. Obw'emmamba obw'omusota, ontegeera bulungi. Kale nno bwe tutyo bwe twali twayawukana. Bemba nga bansikisa Bemba omwana, kuba Bemba muganda wange, eri mu bwa kitange mu bw'emmamba mu bulongo obw'Obutonzi. Naye eno wansi mu maanyi okweyalukusa, nti Mubuzaale mu maanyi okweyalukusa, Bemba n'aba omwana wange. Kubanga yadde nze ndi mwana, naye ndi mu busatu buli obw'obumu n'ekitange n'ennyange mu kussa ekimu. Kati obw'omwana buno nti omwana mu taata, taata mu mwana, ndi mu bumu buli obukulu. Ate Bemba ne baana bannange abalala baana mu bw'omwana, kye kitundu eky'obuzaale. Obuzaale bwavaamu obuzaale, obuzaale era bwazaala. Kati Bemba mu bw'omwana nze tampangira muggo, ate nze mmuwangira omuggo. Oye bwe nzizeeyo mu mmamba okuwangira abaana emiggo, mu buzaale okubawangira omuggo, ti n'ekitange bw'ajja mu buzaale kye tuyita ekitundu eky'obuzaale, ate annoonya muwangira omuggo nga jjajja muwanga omukulu mu ngabi. Kyokka nange nnoonya wanga mukulu akakase obwamuwanga bwange mu mmamba. Kati tegeera ebintu bino, kati obwa Bemba obw'omwana bwe baabunsikisa nabwo ne bunnwanyisa ne buvaako entalo ezibadde nnyingi okutuuka wano. Nange nenga nti kati kanzite bussi magiini gano, nanti ge gabawaga ge galimu amaanyi, kangatte. Bwe tunaategeeragana tunaagazzaawo nti amagye gano
kangatte. Naye ate weewuunya ani ampa amagezi? Oyo ali kyali gwe mpeereza kitange, kubanga ye taliiko luuyi tanninaako kiruyi, ye ayimirira mu mazima. Mwana gwe oleese embazuulu nga bakukuba, nyaffe yaleese embazuulu nga bakukuba, ng'atoola mu bitonde ebirala ng'atuuza obwamaama obulala. Taata gwe oleese embazuulu nga bakukuba, kubanga ye oda y'obumu kitange gy'ayagala okuddawo. Bwe ntyo bwe nalwana n'amajiini ga Nankere, empingu n'engitta nga ndi ku magezi n'obussiru obwa kitange. Kale nno nti mu kulwanagana omu alina okukkakkana, twetaaga kuteeseganya. Tumaliriza ng'ebintu bingi ebyonoonese, ensi yaffe nga tekulaakulanye, ensi n'eremera emabega, naye ng'abakulu ffe twagizza emabega. Kyetuva tuleekaana tusomese abantu ku luno, tulabike ng'ensi esomoka okugenda mu maaso, tulabe oba tunaafunawo omulamwa. Tulabe oba tunaafunayo omulamwa, ensi eneddamu okutambula. Naye tukakasa nga ku mulundi guno egenda kutambula. Neebaza ebika byonna ebikoze, bambi mwebale nnyo nnyo. Ab'Embogo mwebale, ab'Olugave menye kindeke ki, bika bijja kunyiiga nti ffe nga tatwogeddeeko tetukola. Bannange mwenna ebika bya Isirayiri 12, essaawa 12, emirundi 2 misana n'ekiro, za 24 n'ekika ekya 25 mu 0 ekirera, 13 anti ekola 0 na 25. Kale ndowooza mubeere bulungi. Misomo nja kwongerayo kuba nina emisomo gye njagala okukola, naye ndowooza tujja kugyogerako nagyo tugirabe, tulabe omunnalwanda ono lwaki yatufuga bw'atyo, ki kye twakola, ate naffe twogere ku kye yatukola. Ebyo nja kufunayo akadde. Mweraba.